Obulumi bungi nakutumyeyo. Gira gwosumulule tebe eno tandika okukola. Oterezeze emmeeza ne buli obutebe obuzewe bulina okubeera. Manager, singa gwabadde mu mbeera yange osobola okukola leero. Nze leero sigenda kola. Kati bw'onoba tokoze binani agenda obikola. Nze kyemanyi ngenda kufuna ruumu yange mwensula ngende mpumule. Njagala kuwummula. Nange sijja kusasula nga tokoze. Sigenda kola. Oledde byawano nze byantamyetamye dda. Oba onsasula oba tonsasula birekoledde n'omulimu naagukooye. Temusasula. Kati nze osuubira ngenda kubeera wundi. Sigenda kola. Omuntu naafuna akazibu just kuba kaabirira temwagala kuwulira sikyabaagala sikyabeetaaga nze ngenzo muri mungulese pozi nga mumpadde sente zange nengenda mu ddwaliro. Nze ngamba wandisigadde ne tuteesa ne tukola mpola. Moreover tunaakasuubula kati ebintu ngenda bikola ntya. Ngenda bikwasaganya ntya tebo n'eri mu bbaala. Ngenda bikwasaganya otya lwakuba nnyabo gwabeera mu sente. Sente za pulu nga bwenzikola bwenzikuwa ogula bugoyo obupya. Gwe tomanyi lwakuba gw'olina enkolagana ne boss. Mulina enkolaga olowooza kusiriko olowooza ndi musiru mba ndaba maaso gange galaba. Lwakuba olina enkolagana ne boss kyova olaba olyawo ombuulira kola kino mbikooye leero sikyayagala kukola. Omulimu gwammwe sikyagwetaaga. Pozinga mumpadde sente zange. Ekisooka kya byonna egyolaga teri mirimu. Kyonna kyekiro bantuula wakamanye mbusirina mulimu zaani kubeera wano n'entuula n'enkola nga tebansasula. Kati nze nteesabwe nti Max. Nze kyenkusaba kakana tukola kirisi tulabe ekinaavaamu nkuwe ku sente. N'essaawa zino tewali sente mpozi lwakuba bwe nvudde okusuubula nsigazaawo ko omutwalo. Omutwalo nze gunyambe. Omuntu manya mitwalo 15. Ompa mutwalo. Wandigize ogumamu. Business fena tugiraba eweddewo. Nange era kyolaba nkiraba. Tetulina kye tuyinza kukola. Okujjako okukola ne tweyiya gye bujja bwe binaba bigaanye. Naye tugenda tukkaanye tukole. Nja kusasula sente. Ate tonangira kutuuka ku ekyo bya bosi obituuseeko ebyobugoyo obituuseeko. Gwe bwe nkusasula nkugano zigula. Kale kangende nfune ku buweeke obupeyinikira. Naye era leero sigenda kola kintu kyonna. Ngenda kwebaka. Kale tewali buzibu genda webake. Naye gwe Max ebyange naawe bimanyi wandibadde tonnekyangirako kutuuka ku ekyo. Yebyo ngenda bikwasaganya ati. Sokolindeko. Mama. Sokolindeko ekikazese ekijja bannange. Kibadde ki? Laba entambula. Ogamba oli omukazi omukulu. Robert, watu otanse nokwana ba mama bo wegala mu. Tuwele feya. Kitugende cyane. Kajangwa baby nawe. My God. Nenda tovera ndaga kukizibu. Yes. Hello, musibye mutano ba. Tietulina. Sibye cyane. Bane muri bakuno kukiribedda. Nyo. Muluddako nnyo. Yes. Bana ngate nga nesiimi. Omanyi nze ndi muva Bulaaya. Okay. Naye ndi mukunoonya mirimu kuno kukiribedda. Kiribedda sinamumanya nnyo kiri awo. Kati noonya ku mirimu mwina we mumanyi wonna ebagaba emirimu. Onoonya mirimu. Noonya mirimu. Otuusi. Eki? Otuuse ku muntu omutuufu. Oyina w'ogimanyi. Sinina emirimu. Okakasa. Bannange ng'ate nesiimi. Sinina emirimu. Omukazi omulungi nga gwenza okubulwa emirimu. Leka naawe. Naawe leka kisuusa. Mirimu ki gy'ogenda owa munno? Nina emikwano emigagge gina sente ginywera ku bbaala yange. Nze olumu okutunuulira amaaso ne gannuma. Vaawo naawe. Amabadde nkugamba. Nze nina mikono gyange wali gina emirimu. Ansanyuse munnange. Sagadde mu kweraliikirira. Okiwulira? Oyaga mulimu gwa sente meka? Kale nandyagadde okutandikirawo mu kakadde okudda waggulu. Akakadde bajja kukakuwa. Okakasa. Naye nnyabo omulimu gw'akakadde ogumanyi. Okimanyi bizinesi za wano tewali mulimu. Tewali muntu n'ogwayinza kusasula mu kakadde. Eki? Ate kiki? Kati singa gw'obadde olina omulimu gw'akakadde nze singa sikola.
ogwo gwakakadde gogenda mufunira nga ndirawo wakani kirerese ndyawo ntudde siina yadde akagoye siina kagato zino zikutuse nkwate mu ngalo kyogamba gwenzezo sente tozinjagaliza naawe ate onookulutya ng'oli muzito wamma gwerabayo ate ayinza okuba nga naye tayagala kukola omwana omuleke naawe nze nina mikwano gyange egirina ssente eginywa wali ku bbaala yange kiribedde wange ne kati ono omukazi ategeera ddala naye otegeera ate kiki kati weekazaaki omusolo gubadde gunduma gwe omusolo ogenze kulanga gusinga omwana wange kakyogamba bamubye taliiwo kali singa bamubbi anamubba waali tomusanzeewo kali singa mbadde mubbi olowooza nandibadde maze kuyita musimanyi mukiga oyo omwana mulaba obadde oyagala ndingirize naye mukyalo tegeera ono omwana mukulu kati obadde oyagala kati ono omwana ndingirize agende ng'alalaasa wekyogala ogamba ono omwana tanatandika nakwogera oŋŋamba otata yatandise kulingiza ono omwana alina amagezi n'alingiriza bwati kati obadde oyagala bw'anaatandika kwogera atandikire ku nze bye yalabye ku maama we ndeka kiribedda mukyala omuntu kyotegeerera ddala ono omwana mukulu nemukyala ddala olumati omwana mukiga tuli mu Buganda wano sawa zonna badde bamutwalirawo tubasobola olwedda mbadde nkuyo ng'amulingiriza ng'anfuka ng'amulingiriza naawe gyompitidde nga nkuwulira naye g'oli mukunkaza oyagala kundyama amaazi omanye ekibaddewo kyekibaddewo omanye ekibaddewo ho singa kati oli kaddukulu oli mukundaba nga gwe nkulabako ki nze singa ndi mitayimbwa gwe singa oze okundaba ku poliisi amaaso gange tegalabye olwaleero oli mupoliisi abadde mukambwe omupoliisi abadde antwaliddewo ng'akutwalira ki gwatalwana gwatayomba kiki oli omusulukale abadde antutte naye agudde ku mukiga nze mukazi wo kati nze ngenze okumubuuza ntoli mukiga ntoba oli muganda nanyoyerawo nange kinkoze ninteeka wansi kiribedda nimuhinyiraze nimugamba kwata singa ababadde bayitawo tebaze nga musse ate gwe nkumanyi tobirwamu mukiga wange singa bakusibye ddala singa oli ku poliisi ya kiribedda singa simufunyisa wani nimufunyisa wani emubuuza ntoba oli mukiga nagenda nagamba manyasa saidi nimufunyisa ebikonde tomanyi ate nze sirwanangako naye abadde antutte naye siwakumanyira abadde alina amanyi kubanga nkute nimpura nga nkangala naye mukubye satu engume satu mukubye wano nimukuba yawano endala ninjikube nomu naye olowooza tunaamalako ate lwaki era sawa yonna bajja kutwala wakati ate bakutwala mukyala tonteeka mu bya poliisi enjero gyonjagalamu ogendayo ate nange mba njagala ndabe akaddukulu ka poliisi katunula bata beebaka oba balina emifaliso ate eririkomera era bibakomera era bajja kusulayo nze kyemayi bakusulayo obusuzi kubanga nange tebansibangako nondeeterayo emmere nze nkuleetera emmere eyakiribedde ebule nfune eyiyo ora abadde antutti naye mukubye nimusensebula nantya naye nze ndina amaanyi tulina amaanyi kiribedde ffe tulina amaanyi siganye naye ebintu zino ntalo zontaakula katugende wakagubamanyi kiri kindabye ntalo zotamaleeko lulise lumaze lukyaliwo lwomaze nekwatako nsobola okufunira omulimu bannange nga neesiimye osobola okuba edimaster owunze atulagala omukazi abeera edimaster nedda kale wasoma omulimu ki emirimu gye nasoma mingi eyo ewaffe gye mbadde mbeera gwe omulimu gondaga nti nsobola okuyitawo nja gukola olina mulimu ki omanyi nze emikwano nyina mingi buli mulimu weeguli ate ngaejo nga bintu oyagala gwakakadde osobola nofuna ezisingako awo nze emirimu kyonna kigambiddewo kumanga nina emikwano ne kansala wakuno mukwano gwange so omugamba nakufunira omulimu kansala ate mwannyinazi yes kansala abeera mwannyinazi nze ndisisaira bukyanva bulaaya mbeera wa kansala gwe
nga bwe tufaanagana kakala tokalaba. Nkala naye nagwe akuweeyo omusingako obulungi. Anti nze ndi mukazi tasobola kwenkana musajja. Kibubu kino manje tugenda okukola n'emikono gyange emigagga ngenda sooka njogera mukono gyo tulabe so gwe kyoba okwapa buwe enamba yo. Namba siina buzibu kubanga nze njagala omulimu ogufunye bebi. Leeta nkuteeremu enamba munnange nze nnoonya mirimu siina buzibu. Bannange ntudde waka nkooyeewo. Bwe nfuna omukyalo omulungi yino gomanyi bw'osevinga essimu yo. Naye tombuuzizza manyi ogenda kusevinga kaani. Leka nawe beautiful terimala. Abula omuvubuka ono bannange. Kale kaninda akasimu. Kale beautiful. Kale. Yeah. Oh my God. Kazi kikulu naye kinyirira. Era egaali gy'oleese enfute ntiisizaamu yadde. Nno nakana akagato mbadde saagala kuswala. Naye era omukazi mukulu kiki bwaki ofuibana n'abantu abakulu? Bebi leka naawe. Alinga maama wo. Ate ekyo kigaana maama wange anzala mumanyi. Ndere mukulu mukazi mukulu toyinza kwelijjako oyo omukazi. Ate kyendabye kiyasi gy'alina tasobola kwagala gwe lukyolo yadde omulazi mbuno. Eri ebbaala yo gy'otenda nga weenyweramu abagagga ng'egudde. Leka naawe tusasa kuba nga asinga kinene. Tomumpaniza. Leka naawe ate sifunye ngeri efuna enamba ajja kundaba ono naawedde. Era agikuwadde bambi. Kaki ekijjako bebi? Mpega musabe. Hey, Afande. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. How are you? I'm fine. How are you? Hey, how is life? Life is fine. Okay, good. Mind yose nenkusinkana. Mayi abantu ngammwe ku kitundu kino muli bantu bavunaanyizibwa. N'omulimu gwe mukola gwa ttendo mulungi. Naye ate gwe nga sikumanyi gwani. Ekyo nga ate kyewuunyisa. Tomanyi Teacher Muwonge asomesa P3 ku Kiribedda Primary School, asomesa SST. Sikumanyi sikulabangako eno kitundu eno kyendamula sikumanyi sikulabangako. Nze Teacher Muwonge ku kyalo kuno konna bammanyi. Ndi muntu wa buvunaanyizibwa. Kati bwe nsinkana omuntu nga gwe obuvunaanyizibwa nga nze. Mbanyi n'ebintu bye njagala twogereko. Eyo bitegeere bulungi. Omanyi mwe mukola omulimu gwa ttendo nga bannamateeka. Naye ate naffe tukola omulimu gwa ttendo ng'abasomesa. Okugunjula abaana b'oku kitundu, okulaba nga ekitundu kitambula bulungi. Is there any problem? No, there is no problem, but I would want you to know these things. Like, omanyi ku kyalo kino kuliko omuvubuka bamuyita Robert. Robert oyo mukwano gwange. Naye aneewuunyisa ebiseera ebisinga. Abadde kyaliko obuzibu? Talina buzibu naye kiki? Alina engeri gy'akolamu ebintu gye sitegeera. Kitaawe yali musajja mugagga ku kyalo kuno. Era yasoma. Naye kyewuunyisa nti omulimu gwe yakola, gwe yasalawo kukola bbaala. Ate bbaala eyo ye kennyini n'agyenywera omwenge n'agumalawo. That is the business which he decided to do. Is there any problem with it? No, there is no problem. Hey, so you find me, I'm going to the station, I'm very busy. First wait, Afande. Nina kye nkyakunnyonnyola kitono. Olaba, omanyi bino ebintu olina obitegeera nga ggwe munnamateeka. Oli wa poliisi, oli afande, olina okumanya ekitundu nga bwe kitambula. Olina okuba ng'omanyi ebintu bino. So gy'ensonga lwaki ngezaako okunnyonnyola. Omanyi, omulimu gwe mukola gwa njawulo. Ate naffe abasomesa tukola omulimu gwa ttendo ku kyalo kino. Olaba Robert oyo twasoma naye. Naye kimanyi nti nagenze ne ku bbaala ye okwekopayo olucupa lwa bbiya. Manager nannyima bbiya ku bbaala ya mukwano gwange gwe nasoma naye. What do you mean by you go and copper beer? Copper beer. No, you don't understand Uganda. Okay. Kwekopa is an old word. It means to borrow. So I went to borrow some beer, a bottle of beer. But the manager said, no, I can't give you that. You went in somebody's business, yes, in a club, to go and borrow a cup of beer, and you did not pay for it. So is that a crime so that the person has refused to give you a credit? No. You have to come and report. But I was supposed to repay after. Sperano mzee Kamadi. Kendi nyako. Osibota no nyako. Njebali. Kale sewa. Kai. Mbe kwetegereza bwenti. Oba nkadie bukadi. Sikumanyi. Oba gwani. Manya gange. Nza pros. Ati tatawu. Ndi muwala w'omugenzi Nsubuga. Muwala w'omugenzi Nsubuga.
Iye. Ate maama wo kyani? Mama wange yali Elizabeth. Yali Elizabeth. Iye. Oli muwala wa Elizabeth? Iye. Oli muwala we wakumeka? Ndi wakubiri mu baana be. Oli wakubiri mu baana be? Nga nsanyusa okulaba. Kale mzee. Iradde? Iradde mzee. Nnyo. Muli mutya? Yetuli. Musula mutya? Yetuli. Bazi mweyo. Yetuli. Naye kakati munnange. Simekire bono kitwala. Ninga kye kituufu. Ekyaki mzee? Nze ne maama wo. Twali twakyekyama. Nangamba nti omwana wange owokubiri. Wo. Omwana owokubiri? Ne maama wange? Ononsonyiwa. Sinze mbadde nnyo kikugamba. Naye nesanze nga nze nino kikugamba. Kubanga bakadde bo bombiriri bonna baafa. Mbuna mbunze mwana wo? Gwe mwana wange. Nze nga saabimanyako nkuze siina kye mmanyi. Anti engeri gye wali omwana omuto nga tasobola bikugamba. Ne bwemba nali muteera wandibadde wakawandiike nti kaakano ndi mwana wo. Nze nakuuma kyama. Maama wo kye yaŋŋamba ti omwana owokubiri wo. Nze yaŋŋamba kibe kyama nakisirikira. Muzeeyi, nze nkubuulira amazima kitange mmanyi ogwo. Ye mwami Nsubuga gwe naziika. Gwe sikumanyi, nkumanyi nga muzeeyi ow'okaalo gwempa ekitiibwa. Naye sikumanyi nga kitange. Munnange oli muwala wange. Ate muzeeyi saagala kuddamu kiwuliza ku kyalo kino ku Kiribedda mbu simanyanga ndi mwana wo. Nze taata wange mumanyi namuziika. Kikome waneeno toddamu n'ogamba omuntu omulala yenna nti ndi mwana wo. Mbadde ngenda na mu saaluuni. Omwana neeganye. Omwana owange gwennyini. Bannange. Kale. Oito mbeera. Senga. Kyogamba. Maze ebbanga kimwene embeera. Kyo ky'obumanya nti oluddewo ng'oli mu mbeera eyo. Kubanga nze ngenda okusemba okumanya wava wano ne mulamu wo yakuleka ogenze walolata. Eyo ndowooza gye wagwira eddalo. Kati n'otandika okubundabunda bw'otyo n'obundabunda kati waliwo kana akasomesa ka Kiribedda primary school nga kajja wano ke kaabitugamba ate nako ne kaddamu kulondobereza kwogera ebyawa ng'ebintu tebikwataganirako ddala. Luvannyuma nkalyoka katugamba mbulobbi n'agudde ku kkubo mulalo. Netandika okupaala. Tugenda okuva wano tudduke tukunoonye nga woobadde toliiwo. Ne tuzunga wuuyo ngudde ku Efende. Afende ankutte, Afende antaddeko awo ebisangosango, neegayiridde, munnanga Afende, nyamba, omwana wa mwannyinaze yagudde eddalu. Afende ng'abigaana, ng'agamba munze byenjogera sibitegeera. Siba kuba mukujjukujju nti nasoma obwambega. Afende yali ammaze. Naye obukujjukujju bwange bwanyamba nnyo. Nentoloka, nenga nsijja kuleka mwana wa mwannyinaze ku kkubo. Senga. N'omusirikale wamugamba mbu nno ndi mulalo. Ate kati nandikoze ki? Nali nina okubimunnyonnyola nzijeko ebisangosango nzije nkutaasa. Tekyo tekiriimu naawe kufa. Kuno kuswala kwennyini Senga. Ku kyalo kuno konna nzunze mazeeyo ndi mulalo. Ate kati awaawo waliwo okuswala gw'osoose. Ekirala gwe tewali na mulalo. Gwe tukiyita oba nti kaali kazoole. Tewali mulalu. Abalalu nze mbalabyeko kuba mbajjanjabye. Ate eryo teryali na ddalo. Ekyo kyewali katonotono. Ate era ensobi yali kunze. Kubanga ali mu kukujjanjaba okwasooka nina ekirungo kye neerabira. Kati nakitaddemu. Era Robbi nakankubuulire. Tobaamu nakutya n'okwo. Sigala ng'okola emirimu gyo bulungi nnyo ku Kiribedda kuno nga bw'obadde ogiddukanya. Kuno ku kyalo kwemba atandika okutambulira kwembadde ng'ate era ndi mulalo bannange. Kuno kuswala kwennyini. Obuzibu olemera nnyo ku nsonga. Ebyo byowozambw ate simanyi abantu ku kyalo b'obadde otambuliramu era bw'ogenda okuyitangamu ate baakulabye ng'oli mulalu. Ebyo bibyo weekwasa bya bwereere. Ndabyeko ku balalu ne bakuleetera omulalu
nga ye wa miguwa bamusibye nanjegere obadde toli mulalu. But you don't have cash money. Do you expect him to give you because you are the classmate or you are the friends? You come to somebody's business, you want something for, he gives you for credit. Yeah, fund so calling. It's my hobby. So since he refused to give you, what do you want me to do? To arrest him or what do you want me to do? No, you shouldn't arrest him. So what do you want me to do for him? No, you should go and advise him and say, you know, they don't treat people this way. Omanyifa abantu abovunanyizibwa kati nganze. Embeera eyo y'okutuyisayisa amaaso naddala ffe ng'abasomesa. Abantu abovunanyizibwa ku kiri bedda kuno. Tebeera nnungi. Kati gwe engeri gy'oli munnamateeka. So kulaba oba n'ogenda n'oyogerako naye mu ngeri bwetyo. Everybody comes on a club, he should give him what to drink for free. No, that's not what I mean. Kyentegeeza nti omuntu bw'abanga yali mukwano gwo. Bwajjeewo kati afande tugeze nga nasoma naawe ng'oli ogi wange bwe nzijewo nga nyina kye neetaaga oyinza okugaana. Of course you have to buy with money. If you find me at workplace, you have to buy it. You have to pay. But if you come when I'm at home, or you find me I'm at home, I can give you a cup of tea, I give you a cup of glass of water, I can offer for you food, which is at home. But that is business. The man is in his business. Is there any problem with that? No, there is no problem. So I think I can go. No, wait. Olaba, gwe bw'ogenda n'oyogerako n'omuntu nga Robert, asobola okutegeera kuba gwe oli munnamateeka, okitegeera. Asobola okutegeera n'omugamba no, they don't treat people this way, you should like mu kitundu. But I've heard all what you have told me. I will get a time, I will go and talk to him. Okay? Okay. Is there anything wrong? Because you find me, I'm busy, I'm going to the station. And then it's okay, we shall talk, okay? Afande. I'm busy, I'm going to the station. Abasirikale b'ennaku zino. Kati olwategedde by'omugambye. Alinga agamba nti alina ennyo kyagenda okukola. Bababuulire ku lyanguzi. Oli ku budde ogenda kukola ki? Njagala munnyonnyola Headmaster engeri gy'ayisaamu abasomesa ku ssomero. Njagala munnyonnyola kuuku nga bwabba ebijanjaalo ku ssomero kwegamba. Ofunye omuntu agenda okunnyonnyola ekitundu nga bwe kitambula. Ffe tuli basomesa kuno tuluddeko, tumanyiiko. Oli mu kupapapapa odduka ogenda. Aserikale ennaku zino bazibu. Kati mbw abitegedde byemugamba. Tasobola kubanga abitegedde. Abantu baleke abanayogera boogere kuba tebagala kuddamu kulabanga ogudde eddala. Ebyo byawedde nabijjanja byenze namusoka eddagala ndirina nakujjanja bye byawedde. Bwena eva mu kifo kyawe tayakulaano okumpi ne muganda. Senga anaabyeko ne Robert toyina magezi. Robert otusanze mu kkubo n'okimanya tuzudde mwannyoko tumuleeta waka bannange era ne weewulunta ng'oli ne kale akantu akatalina magezi okalaye kampiseeko wano kankuba obuteeteeyi. Tokimanyi nti ndi sezaalawo oli okompiteko nga okunamya otonondago obuteeteeyi. Abaliraga nkolere kinnyabo ne bannange akantu kano Robert wanzita naye kakati Robert tukkiriziganye engeri gye ndisenga wammwe mba nsobola okusalawo buli ekigenda okukolebwa mu maaso mu nju muno mu maka muno okiwulira. Kaakati ngenda buli kyensalawo kyekigenda okukolebwa tugenda kugoba omukazi oyo wano tugenda kumugoba kuba tusobola kutandika kuneerijjako nompitako n'obuteeteeyi nkonkunamira bwotyo nze ndi sezaalawo agende embeera olawo olosega wayagala okuneeyimbamu angamba atya nfulumegana amaka sigwe musika wa wano. yenze musika wa wano. Kati ndowooza twaligobye singa ayina mugaso kiwa ddala mutweme kugenda omuwulire ekigambo kyayogedde senga kwegamba mwakiteesezaako akale mungobe kasamaze okujjanjaba Robina. Wamma Robina toteredde? Teredde senga. Oteredde. Kakati kiwedde. Gwe mujulizi otegedde ebibaddewo nti Robert beeteesa ne mukazi we bangobe wano. Robert agenda kungoba. Gwe mujulizi. Robert ngoba. Nekyo tekyetaagisa. Ebintu bikwata empola ate saagala wera besenga Robin okugwa eddalo bali bagenda woono era azaali mpaka kati senga naye weetereeze. Gwe naye wantamya busiru. Ate ani musiru? Ani gogamba nti nasuula muganda w'eddalo. Ate tunamanyira wa. Oli musiru nze nkimanyi. Oli musiru. Ye singa nali mulogo singa sakuvumula musiru. Robert oli awo otunula butunuzi nga atategeera. Omukazi akuvuma atya obusiru mu maaso gange n'otamukuwujjampi. Kati kyawo kyenkozeewo ekibi. Wamma Robert tomanyi nti oli musiru? Ani musiru naawe?
Kazo nvumira otya maaso ga senga ne Lubina. Bulijjo binvumira eri nga tuli eri fekka. Nanti na wano n'obundaga. Obusiruwe obutandika ne webukomo. Yenze n'enjala ennuma. Wamma Lubina. Ate muwonye kimu nti ndi ku mwana wa mwannyinaze. Naye singa seekyo. Era owonye nti enjala y'emuluma. Wamma Lacho. Lacho! Gira oleete emmere wamma. Senga nawe loze mu. Totandika sirika.